Abantu ekumi n'omunaana bagayibwa okubeera nti be beenyigira mu kutemula Sheikh Abdulkadir Muwaya. Abasirikale ba poliisi e Bugiri ne ssente b'eggomo ly'ebuyinja e Namayingo Tito okwali olunaku olwali baziddwa mu kkooti e Jinja. Mu maaso g'omulamuzi Isaac Kinti, Imoron ow'eddaala erisooka, kkooti ekubyeko n'ebuuga nga balala balingiriza mu madirisa. Kinajjukirwa nti kkooti abantu bano yabagulako emisanga 22 nga gyonna gyekuusa ku butujju, obutemu, okutulugunya abantu n'okuttisa n'emmondo. Bano kuliko Miyawe Namayingo Town Council, Wanyama Daniel Ali Kabambwe, Ali Salem Yahia, Musa Dokyu, Sheikh Ahmed Basigo n'abalala. Mu kkooti bannamateeka b'abakwate basabye omulamuzi akkirize abantu babo okweyimirirwa bawoze nga bafa bweru kubanga poliisi yabuliisa mu kaduukulu essaawa ezisukka 8 ng'ekyanoonyereza wabula nga ne gyebuli kati olutuulo lwabye lutegeeza akoni ndukyanoonyereza obujulizi obulumiriza abantu bano. Omulamuzi omusango guno akongezeeyo okutuusanga 16 omwezi guno. Abamu ku bantu abazze mu kkooti omubadde ne Umar Ali Bongo Sintubi Mayuge era nga mutabani w'omugenzi Sheikh Muwaya asiimye gavumenti olwa kino kye yakola eky'okunoonya amazima olwa n'agisaba okwongeramu amaanyi okubalaganga abo bonna abeenyigira mu bikolwa ebyobutemu ne bakwatibwa. Bange byetuli kusoma mu mawulire nga nebyo abantu bano muliko bona batandise n'okulumba ebitongole bya kkooti n'olwekyo ti bantu balungi tulina kukolera kalala ng'abana Uganda okuboneka nti abantu bano abakyamu batuvaamu balekere awo okukosa abana Uganda abazira musango. Tusaba kkooti ngeri ali gavumenti embeera y'ekiyeekera efaana kkooti niy'ekitudu kuba eyo yakitudu bagigeme n'obwegendereza obw'ekitabo. Ye pulida wawira Mudi Obore akwatiddwa poliisi nnya obyokutiisatiisa yakulira okunoonyeza ku misango gino. He first told me, "How are you, my friend?" And he had already put an aggressive face. Then I actually made a reaction, a surprising reaction that, "What is this?" Then he told me, "My friend, we shall meet outside." I saw that this was already a sign of attack. I decided to say hi to him, to greet him. I said, "Yeah, good morning, my brother." He said, I said, "Yes, I'm just saying hi to you." He said, "No, what is proceeding?" He didn't reply. I told him, "Okay, fine. I will say hi to you outside court." Abamu ku bantu abazze mu kkooti balabiddwa nga baziina oluvannyuma lw'okulaba ku bavunaanibwa. Lubega Ivan yakusakidde Green ku Rwabukedde TV1.